kyo engoma gikube nnyo naye gwe akalolo kalewa wamaze nyime njagala kunyumiza ntandikire we nakomye Yesu olwali olwo Yesu ng'asanga nze nabagambye dda mukadde nze nalinywa enjaga ngangatako omwenge tugende mpola guno omwenge gw'obuveera mwalimu empaya ani agujukira abange ffenna tuyimbe kati yimba kyokyo akalolo kaliwa wagenda ninywa empaya nengatamu kitoko nengatamu obuveera bwonna nembunywa ng'ogenda n'okanywa n'osinika amanyu n'okala jejejeje nga mwolaba embwa ng'ogiyite ngwa naye mmwe Yesu waffe w'amaanyi naye olwali olwo n'eŋŋamba lwaki sirokoka wamamaama agenda semera owulire owulireyo bino Katonda waffe byakoze olwali olwo gamba nti otyo naye oba ntulemu ntulemu nga nyumya nze nalinywa enjaga nengatamu omwenge nga nywa obuveera kati waliwo amajaani ani yaganywako twagateekanga wano wansi wansi w'olulimi naawe oyinza okubeeraawo ng'amajaani ogalina ng'ogateeka wano wansi wansi w'olulimi ng'ogenda nengasaayo nzenna nenvimba ow'engoma gikube nnyo byenyima binyumire n'abali eri abandaba nabo bakuba akaluulu naye Katonda waffe abange talemererwa bwatyo n'ankwata nenva ku njaga nenva ku buveera nenva ku walaki n'amajaani nengaleka nendekerawo ebibaala kati nimulokole bejo y'ekigodo ng'akirya kwe bwenjo yakagoye embula engoma gikube zinemu